Amanya nga bulijjo gabeera gawaswa Emmanuel nze mbeerawo kuba nga nkutuusaako ebyo by'otategedde n'ebiwategedde oba okitegedde nga tewabimulunguse bulungi wano mbikunyo nabitegeera bulungi I think so mwebale kutugoberera nze waswa Emmanuel nga bulijjo kwa edigayo kilipusali saako ne Rose Constructions ku 0788894975 kakati banange olunaku lweggulo twafunye okwogera kwa Minister for Mulungi omukyala Jane Ruth Achenge Achero, yes. Unaona munanga yaina ne flag ya NRM. Walilira ndoza jagendo kuganyiza. Kwa mumula bidanga dala. Omukyala ono nga walinti yabadde commander mu kulwanyisa obulwadde buno bwa COVID-19. Yatubulide ke guru natugamba nti tutuuse wano byatunyonyodde. Ekisooka yatulalise natugane obulwadde bwongedde okutaba. Obulwadde bwongedde okufuka obuzibu. Ni batu gama ntutuse ku stage 4 eyo obulwadde buno bwa COVID-19. Njaga tutegeragane bulungi wano. Sagala olide ngo tade pamba matu tubiuliziganye tubitegere. Omanyo olwadde no tutusiza. Yatugamba ti reports ziraga nti tutuse ku chebaita stage 4 eya COVID-19. Awo mudaja kubuza stage 3 yeri wa stage 2 yeri wa. Okay. Tu obulwadde bwe batandikira. Twatandikira ku stage 1 mbaze okorone mabega. Stage 1 kwe kubera nga twali tutangira obulwadde okuyingira wane waffe. Kyovala twagenda ku lockdown ne tugala n'ebisigadde ebbanga eryasooka. Naye ne tukola ensobi ndowooza mu makkati awo ne tuleka ebimotoka nga biyingira. Etaali ensobi president yagatta tetwali na kyakkola wabula twali tulina okubanga tubireka biyingire. Kati mu komite olwadde tebwalimu ne tugenda mu lockdown oba mukategeera ako. Kati oluvannyuma stage 1 ne tulemerera. Oleso ngati government yali mukumira abantu mu lockdown, government yali mukuproviding abantu emmere, government yali mukola bingi awo abantu bwanga balina okuvaayo bajja ku street banonye sente. Bwe banonya sente obulwadde ne butuyingiramu ne tugenda ku stage 2 eyokubanga obulwadde mwebuli. Naye nga bwe bakwata abalwadde ku stage 2 nga bakwata abalwadde bino bye mawulira nga twogera nti twafunye abalwadde 10 si 10 twafunye 25 neba contacts of contacts bonna bali mu quarantine baba bade mu quarantine mujukira omutendero gutwagera gutwaberanga nabo nga abalwadde bonna bali mu quarantine bali mu quarantine nga tutwa abalwadde mu committee still yali stage 2 awo nawo bwana buli mwali blamed government tujinenya obutafaayo bulungi then n'abantu tubanenya obuta responding akimala olembera wavu n'ebirala stage 2 eyo twaliwo nga abalwadde tetubalina mu komite wabula nga bagamba twakutte omulwadde gundi nebe yasize bona tubalina oluvannyuma ne kituva mu ngalo ne tugenda ku kibaita stage 3 whereby obulwadde bwayingira mu komite ne tuba nga tetukyamanyiwe buli kati ng'owuli abuwulizi district 28 ziri confirmed okubanga ziri ku stage 4 owuli abuwulizi nti bannange e Kampala twafunye 40 kati bulwadde buli mu komite ku stage 3 bwayingira mu kyalo nikiba ngato kya manyani abulina aneta kulachi aneta buina wabula katulu olola bwe tukubira tulonda bwe tukubira stage 3 negwa era nga abafaye batonoto no kati stage 4 eno stage singo kubera mbi ensinga US equally ensinga abungereza Italy Germany bani ezo zona zone ensiza akatukwa ko daga stage 4 stage 4 yeriwa stage 4 yembera mwe tuli yachogere na mruzungu na gama tu ya mitigating we are now going to mitigate and control the rates of death. Tuli ku level eyokuberanga tukendeza abagenda okufa oba abafa. Kitegeeza kintu obulwadde buba bwongedde okulinnya enkandago. Bannayuganda kyalina obuzibu obugamba nti COVID mukyala wa comments nyingi nnyo. Naye saagala mwera bye tuweza abafudde 79 ndowooza gye tugenda kati. Minister yatugambye bwe tuli kati ne government kyagivudde mu ngalo. Wabula kati twasigaza obulamu. Abantu ffe tulina okwefaako ekyo kimu. Ne government nga bw'efaayo. Tunogobera amateeka n'okwakulizo. Olw'ensonga nti kati bya mitigating terukyali ku byakujjanjaba guli ne gundi. Wabula tuli ku level nga tukendeza ku bagenda kufa. Twakkiriza nti obulwadde weebuli tugenda kuguma nabo abafa baffe abasigalawo basigalewo. Era kyentegeddeko government okuba yalangidde ule balangiride stage 4 eyo bulwadde bagamba nti esongeze kusa kukuziika abalwadde ba COVID awo omuntu wabulijjo tagenda kudamu kuziika mufu afudde COVID era okufa omuntu alwadde COVID kati ne bakizuula nti wafudde n'okufa n'ofa COVID ekisooka kya byonna
ba mufame temugenda mugenda kwate mchazika muntu oyo okusinzira ku minister yagambi okuzika kugenda kendeza okufuka kwa bantu mukaga bajja kubaga mangaboga mitugundi omuntu omuyafude covid ntiye bamuzinge mbiveya ngabi bimira mu nseze enjawulo bakusiringe bulungi nyo batwitinga omulambo mujje mubalage nti tutwagala tumuzike wali government ekwata omulambo ogwo na buli kimu yegende kole ku byokuzika kitegeza timu enzisi yategekeddwa dda awe tugeze kwewegako abantu badanga muzika abalwadde aba covid onga babagambira nti munange mukimanyi omuzisi wa covid ne musatira kati government egambe mbere tuli omuntu yenanga afudde covid ne confirming ati wa covid togenda kudamu ku muzika government yegendo muzika anga buli kimu yegendo kikolako reason being wetuli kati omusaira gamba shauri yako ntikati gwala nyi kakati awe tugenda wafunyo kubaka tebantu bagenda kufa kuwala de mungi mu community kati bagamba tugenda kendeza kubafa era no stage 4 okongera chiku nyonyo bulungi ye stage kuobera nga katugambenze emambula ke sawa 2 mfe ojitegera gwengo bulako olunaku lulamba nze basoro kundeka nemfa gwe ni bakujanja basigaza olunaku nga mwanga amala bwe bakula bantu bandaye agwe katoweddeyo tebakutya kona birozo era wano bakwata mukwasi ona sigadde achali mwaka ramu akategerekeka gwe bajanja ba era wano wetuli minister ya government kati tugenda kongera okutele okufaayo to make sure nti we don't overwhelm overwhelming mu Uganda kitegeza teruteka muri munene eri abasawo baffe obwo kitegeza twaga tukendeze ku burden kwa barode banji nabagenda okufa banji era babagambi wano level kwetuli kati bintu byakwebereram yambala mask social distancing tozungazunga kubali kyasola kudda muloko dawali tetunasimbi zigenda kumira abantu muloko dawali ayizgwanga bali tadde abantu bakola chere mu bidamu okujja kawo tunenya batakola chi ebiri bisinga bigenda bidda mu nomo so abandi mongero kubera begendereza tuli ku stage fentem where by mugenda kufa